mu Bujingo kazanyo mupi weviri de Kampala nga police emotoka kichute ku CID headquarters banna mauli bajikole chi kubanga yo police yo yetago kujja mu motoka mazo bikola chi gebijiyamba mwabena ale mubakani kirunda ekimu mwe mtu sasula mwe muli ya sente fetu defendinga katiene ale mwe mwke bino mama alibate mubikola chi mwabase banyirira bambi fetu menyeka wali wabagambye omuntu bamukuba bwati amasasi navuge motoka nonsense fetu libavandimwe tuli balwanyi kyekyo na mukibanyi. Katugambe nti Uganda nsewe ebitongole ekyanyo okukola ogwabyo. Ng'ekitongole kya polisi ddala kitongole. Ekigambo kitongole kiva mu kigambo okwetongola. Nti police it's an independent institution. Esobola okukola okunoonyereza okwaya watali kutaataganyizibwa yadde okwebuuzaako kuba waggulu. Esobola okukwata omuntu yenna watali kutaataganyizibwa yadde okwebuuzaako kuba waggulu. Esobola okukola okunoonyereza okw'ekikugu kwonna awatali kutaataganyizibwa yadde okwebuuzaako kuba waggulu. Nti esobola okukwata omuntu yenna oba akolagana n'ani gy'oteyagala kumanya kubanga kitongole kyetongodde. Esobola okukola okunoonyereza ku muntu yenna regardless akolagana ne Muhoozi oba ne Museveni oba ne Kataha. Era esobola okufuula suspect yenna n'esooka n'emukuumira munda regardless akolagana n'ani. Katugambe polisi ng'ekitongole ebadde ino kukola okunoonyereza ku Bujingo lwaki teyafudde ye ddereeva we n'afa. Frank Gashumba ng'oleeta obujulizi. Ensonga lwaki ono teyafudde lwakuba nti Munyarwanda. Ensonga lwaki teyafudde lwakuba nti tuli bavandimwe. Ensonga lwaki teyafudde lwakuba nti ffe bavandimwe tuli balwanyi. Nti n'amasasi 15 agasindiriddwa emmotoka mwe yabadde. Ensonga lwaki tewali yadde lyamutuusizzaako buvune lwa nsonga nti Munyarwanda. Nti n'essaati mwe yabadde n'atuuka n'okukyusa ng'essaati oluvannyuma lw'essaawa 5 omusaayi ogufuumuuka. Ensonga lwaki tegukyafuumuuka era asobodde okutuula ku maziika okumala essaawa 5 lwa nsonga nti muvandimwe. N'ebiwundu bye byafuna eby'amasasi agamuyuza omugongo ensonga lwaki byakaliddewo ewatali yadde okubijjanjaba ewatali yadde okumudressinga ewatali yadde okumutunga lwa nsonga nti Munyarwanda. Nga poliisi nga ddala ekola bulungi ng'ewuliriza gasiyo oyo ng'omuntu ayogera eri ekisiru tyo n'ensonga lwaki yasimattuse lwa nsonga nti Munyarwanda. Nga ne Saudi Arabia ewasibuka eddiini y'obusiraamu singa emmotoka mwoli efuna amasasi 15 nga bw'ogamba naye ng'omu ku gwe wabadde naye afudde naye ng'abatuuze bakusonzeemu olunwe nti gwe wamusse n'ojja n'okola statement nti ensonga lwaki nze saafudde lw'amaanyi ga Allah kyokka nga Saudi Arabia yewasibuka Allah kaŋŋambe yewali Kaaba wallahi babeera balina okukukwata ne bw'onyuma eby'ekisiru. Nga ne Roma oba Isirayiri kaŋŋambe Yesu gye yava gye yasibuka bw'ovaayo n'okola statement ng'eyo nti ensonga lwaki baakubye amasasi 15 nze ne sifa lwa nsonga nti nze ndi mulokole nnanaabo omusaayi gwa Kristo wallahi ya Mungu batandikira kuggwa okunoonya. Wuliro ono yekyalese nga excuse nti ensonga lwaki muganda wange teyafudde kubanga muvandimwe kubanga Munyarwanda. Ensonga lwaki amasasi 15 temwabadde mulirye kubanga Munyarwanda. Ensonga lwaki ebiwundu bye byabuza watali kubijjanjaba kubanga Munyarwanda. Eyabadde akyuse essaati buli luvannyuma lwa ssaawa 4 olw'okuba nti omusaayi gufuuwa. Ensonga lwaki tegukyafuuwa nga yasobodde n'okutuula ku mufu okumala essaawa 5 ng'ali bulungi ng'atudde mu katebe ewatali mukwatirira ewatali kweweta lwa nsonga Munyarwanda. Buli kye bakola beeroopa bokka. Buli kye boogera beeroopa bokka. Bw'oŋŋamba nti Bujingo kyamusimattudde lwa nsonga nti Munyarwanda lwaki yeppita bayingana ne baamukuba amasasi teyasimattuka kuba yali Munyarwanda typical n'okusinga Bujingo. Lwaki Peter bayingana ye yafa. Lwaki Fred Rwejema ne baamukuba amasasi ye yafa ate nga yali Munyarwanda typical ne mundabika ne musaayi okusinga Bujingo. Lwaki Muchechezi lwaki Bakayumba Nyamwasa bonna bonna baafa baba kuba amasasi ng'ate Banyarwanda typical n'okusinga Bujingo. Wabula Bujingo ow'Obunyarwanda bw'okweripa obweripinga tamanyi na watuufu waava bwekyamuzima tudde amasasi lwa nsonga
nti munyarwanda singe yabadde excuse ne Peter Bayingana yali badete yafa ngaibaga mukuba munyarwanda nti bamutonda ne bullet proof Fred Rejema kwegamba kati abaganda obaba kabire ndala abasoga abanyankole abachi abaluru abasami abadama n'abagisu tunyige nnyo olwamukama tutondera mawanga ago kubanga amawanga ago galina ko obulamu obulina limit tuline komo kubulamu bwaffe bwe bagakubaga kutirawo lwaki teyatutonda nga naffe tuli banyarwanda kubanga kikakasibwa nti omunyarwanda aba n'omubiri oguli amadi bulletproof body neba kuba amasasi 15 gakubuuka oba gasobola okuyitamu gati mu lubuto ne gagenda ne gasaanyaawo olyakuli saidi gwe n'osimattuka ate maama g'omunyarwanda bye boogera byonna tebikwatagana kati n'obusungu balina bungi nnyo naddala ku ffe gwe ate lwaki tudde ne tubuusa ensi ku kawaani kaabwe lwaki mudduka nga teri abagobo ono ye mufu asoose okubeera ow'okwogerera nga firimu omufu abeera yeeyogerera oba ekyamusse kibeera kyeyogerera lwaki ono ye mufu asoose okubeerako discussioni gwe kyogamba nti Bujingo ayogedde nnyo okusinga ekyuli oba kugolooza Bujingo atudamejinze nnyo okusinga ekyuli mulyoke mugambe nti abannuupu tebaagala abagambako abannuupu tebaagala abagambako bwe baaga kuba ekyuli ffenna twalumwa twagamba era ne tukola dots ne zitutuusa ku mutemu eyatta ekyuli nga yali ddereeva we lwaki ono ye ebibye birimu ebibuuzo bingi lwaki ono ye ebibye birimu ebiraka bingi ate kati mukutte empiso mutandise tungirya muleke embeera eriwo yeeyogerera okusinziira ku statement ze mwasoose okukola bwe muba mukakasa nti si mmwe mwasse omugenzi ekisinga okwewuunyisa bano abasajja balabisa bwe mwetugereza emmotoka ya Bujingo efaanagana bulijjo gye bakubye amasasi bulijjo ze bakuba amasasi temuli yadde nnyaafa temuli yadde ensalosalo temuli yadde akabonero akalaga nti endabirwamu yeekanze obubonero bwonna obuliwo bulaga nti oli yakutte n'ayisaamu mpola n'obwegendereza kati kano kabonero akesimbalaala nti ne bakama be baabadde akolera nabo baamukooyi kabonero akesimbalaala kubanga emmundu bazirina baabadde basobola okukuba emmotoka eyamasasi naye ggwe weebuze lwaki balekawo eminyaafa mu kintu kino bo bennyini kati be bamulabisa ggwe kyogamba bo tebamanyi kyakukola nti oliyoyagala nti bamukubye amasasi nga twagala ozibiikirira musajjaffe emmotoka tujyekubira amasasi oli yakutte edduliiru n'awomoggolamu ebituli kati kitegeeza ne gavumenti yennyini yapiikinze interest mu kusaanyawo Bujingo lwa nsonga nti ate nayo sinsiru nnyo kulaba bangi we basimbye lunwe ne bagamba nti gavumenti yaffe eno twagijja wala gavumenti yaffe eno evudde wala tetuyinza kukkiriza muzibuzi kugisuula kati naffe katutandika omwerabisize era Bujingo njagala okukakasa nti akakabonero akakoleddwa ku mmotoka yo gyewummula ebituli bya drill wallahi kabonero akalaga nti bakkooye kubanga emmundu weeziri babadde basobola okumamirira emmotoka eyamasasi ne baagizeemu tyu nga tebalaga gayingidde gatya era gaafulumiddewa ne baddira obusaayisaayi oba bwankoko oba baasaliddemu kamyu mbu gwe gw'omusaayi ogwayise ku mutto bannanga omuntu ayina omusaayi amasasi agakutuusa okkutta omumotoka eyo yaali badde erimu ekitaba ky'omusaayi naye obusaayi bulinga obw'enkoko bonna bonna ate bulaga buli fulesh ku mufu eyafa olw'okubiri ne ku lwokutaano mbu waabadde bukyali fulesi Bujingo kati ne gavumenti etandise okukuba obusungu batulinako bungi nnyo buviira ddala ku ggumba lwa nsonga nti bulijjo batta abaana b'abantu ne begenda batyo naye ku mulundi guno twatutte omulimu gwa poliisi ate ng'era poliisi bw'eba ekola okunoonyereza ewuliriza amaloboozi okuva mu kamwa k'abantu etega amatu saidi ne saidi kano akamwa ne koogera neeyingiza
ne Jacob yesenge jane sura ne Jakayo gedde nsonega wano nale tusobola okutandikira okubanga yamba police na ye kuyambe yefe opposition yesose okuyamba ko ku police okolo okunonyereza walowoza lwaki Fred enanga bino yabyebala bimu mugwanga taliyo Museveni bulijjo buli lwebatta abantu avumirawo nti ezembizi leero yaganye okuvuma omuntu yenna embizi kubanga embizi entuufu eyasemudde omukuumi waayo ba driver waayo b'omukadde w'ekkanisa emumanyi era tonnawulira ku kigambo kya Museveni kyonna okuva omuvubuka oyo lwe yafa tonnawulira ku kigambo kya Museveni kyonna kitegeeza naye akimanyi Kaino tafire mwawulidde ebigambo bye yayogedde kitegeeza naye akimanyi Bujingo obubonero bonna bulaga tetwogeza bukyaya tetukukyawe kooki watukolaki watuttirani tetwogeza bukyayi tetwogeza busungu bino byenkwogerako nsobola n'okubyogera ku wanupu singa yaba akikoze kubanze ndi munna Uganda ate ndi tabaza erina okumulisa abatalina maaso nabo basobole okulaba oba batasobola kulaba buzima nabo basobole okulaba Bujingo bino tetubikola lwakuba kukulwanyisa naye tubikola lwakuba nti ge mazima tetwogera bino lwakuba tukulinako obusungu naye tubyogera lwakuba nti kyekiriwo kirizo bagana Bujingo wakuba omwana wa bindi essasi nkiddamu Bujingo wakuba omwana wabende sasi wakyaliwo possibilities mukunonyereza okwange kwendi mukola detective yekolera itongwa wakyaliwo possibility ngomukulu yabadde kusimu no muntu ataliwa MK movement bwe yabadde akyali kusimu ngemboze gudda makerenda wakati mukujimunzika gwe yabadde naye kusimu kyavudda mubuza woyo gere de wabawe tuwo gere la wali wani nti wali wono mukaddewe kaniso omukuumi ate dereva wa SFC nti echo kolo chimanyi bota mumaliriza akumaze Bujingo gwe wakubye dereva masasi ngero inacho zibikira chata ina kuogera kakati ebyokuddamu birye ye abamu tumukubega byo ino kwanikula Bili eriyabo abamutuma okukubega anti mbuzi lwefa lwemanyiwa nannyiniyo walabyo omusajja engeri gye baamuziiseemu kyenkakasooba dde okimanyi nti si wa bulijjo golowooza abo abamuziise bo bagenda kutunuulira butunuulizi batyo baba abasindisa okumuziika bagenda kutunuulira butunuulizi batyo fa mbu bagenda kulaba bulabi bagambe nti yafudde mukwano embuzi lwefa era weralikirire tandikirirawo okweralikira kuba akasirikiriro ka Museveni kategeeza kinene buli muntu afa Museveni abadde agirawo embizi zino gwe obadde okimanyi nti Museveni ye muntu abadde akola tweet nga n'omugenzi tannakutuka kubanga ye amanyi ababa bamusse kituufu aba akimanyi n'asalawo akivugire mu mbizi nga kirumira lwe bamukuba amasasi Museveni yasimbula okuva Entebbe okugenda ku crime scene e Busega nga kirumira tebannamukuba amasasi era gabaga akavuga gati nga Museveni ali ku round about awe Busega awe takirire wano ku Mitiana Road then a branching ku Chebulenga navumira embizi kwa birige embizi gwe webuze lwaki era asirise kubanga bali bulijjo yabatuma bayita embizi leero wekoledde bibyo akasirikiriro ka Museveni kategeeza kinene nnyo zuku kawera likirire zuku kootyemu sebo zuku kootyemu Franka Shumba yagambye mbu bo be ba defendinga NRM bali be bali assente bali be banyirira bali be bagejja omukazi omubi gwe bakookerako ebigambo nti tomulabirawo nno looya mulamba tomulabira ono dokita mulamba tolirabira nawo linababye eriembiko naye lirina digiri naye omukazi omulungi oyanjula bwanjuzi nti girlfriend wange wow hello sisi hello lucy hello kasirida nga bamubuuzako kubanga face ye yeyogerera obulungi bwe bweyogerera teyetaga kwokerako kigambo kyonna
Teyeta gagambira ko kigambo kyonna. Na yeri kase ni vyo lubo kulia njula mikwano je. Oyo ne girlfriendi wange namata. Tumula vila ono roo ya mulamba. Tumula vila ono. Tata wea liko mmea sense kukulubia. Tumula vila ono. Beba nanyini kasino. Tumula vila ono. Ainebi dibabia vinyanja. Tumula vila ono. Beba doktor abadjanja be mitima. Betuwa sigaza omu Uganda. Njoku kumiza kawaniko. Obuta kufumila lintulio, olino diko okerako okerako. Kakati ne NRM, wachobo ujiwoleleza if it's a good government. If NRM is a good government, nge governing abana Uganda very well well. Wachobo ujidefendinga. Chitegeza nawe songa, wachobo defendinga. Wachobo ambi. Fe, tewali ya defendinga chagulani. Haa, fetulu hanaburuani kutuwa labuchi. Buyinsa, ilazi toja kusanga, mwondifendi nga chagulanyi, mkuke jembe. Kupa mwumanyi ali clean. Mwumanyi mkasi mboko. Teyeta aga kuogerera. So, eyo NRM jogamanti nunja atajo defending, then oji defending from what? Elalu wache ino kuwa senti, ngorede yon nunji chitegeza kugwaji defending. We tumikiriza. Nena yeke njine ojilabanti, ino kusa surawansonga. Oji defending, ebikolomero byayo. Oji defendinga kubanga mbi. Oji defendinga ransonga ntesani de. Oji defendinga ransonga nti mubutufu. Si government ntufu ya chichupuli ya chikwangala. Banange mwemu ya sente mwemu kolabichi mwemu kolabichi. Mwemu umukaso umurunji nebo utamukuba make up wa sigala mboko. Tehitaga make up wa kusaina. Then kwe NRM you defend them from what? It's a good government. Erana yo, ngabo government, it's a good government. No imidia ku radio ya bala mnoga, NRM nunji. Museveni murunji. Naba tabanibe marunji. Nesale murunji. Nema makataha murunji. Chiba chimalabu mazo ku government, sigenda musa sulakubanga. Kama so sige chufana nchituli marunji. Ata senta ansaba za chinzo murunji. Buwa saba sende baka chitegeza tuli babi. Atuba musente. Na ya chimanyi nchituli babi. You cannot defend an innocent guy. Tosobola. Elanje garo gene komu koti. Olabeba loye ngeri jeba faye nyo. Oyo kilaya mchigweba fake nyo. Manya. Nchari giuta feelinga giuta ilo msango ya guza. Chovula bateka balo ya kupresha. Bamuyambe na yomu ntuali innocent. Bulichimu chekola choka. Bulibujuli zobu jasingati waba wuku kumpanya. Bula gabula zintia. Wanoleta, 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 erede, erede, koti, adijani, dimu komeo, urunaku weu, tinebu weu, tiro, wechitibo, mlamzi, natura, naga, kusinzira, kubino, nabino, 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 Yekolera itongwa, ali innocent. Nibata, nato wali kuwoleleze wwa, then, kuwoleleza achi. Mubia woleleza achi tegeza, mulimu obutemu, insunga, wacho ino obusungu, unji, ane inso defending omutemu na atasasua. Obubi, obuli yake, obukenuzi, Yesu ngalwacho wanyika nyo. Nga kukutiba kuwa kusente. Notukano kugende chaino jeye chuma chogu t-shirt. Mwokuwe Museventova kumeni, Museventova kumeni. Ate chano gamo ozi is a standby generator and tomorrow you see Museventova kumeni. Uli mugu wa daru, goloza boba siru. Goloza bote bate gera. Hore se t-shirt tova kumeni. Kya amze ina fetu watu mulembe gwa bavubuka kwa samu emoke baba kulaba nti byokola bibagattako nayo olinganga kajabangu tonywera abantu tebaswa kutwala serious abasajja bano bayagala nnyo ichuli oba sijaga abamu agala nnyo kubate bali musse bategera nnyo mugaso gwa ichuli nga amaze kugenda nga sobolo nnywerera ku kigambo ki bwagamba nti ngenda kwogera bwe nebe kiba kicham nga kinywerera na kufana nyanti ye mutufu. Ono wabati ti, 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 ti. Kubuka, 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 uruva. Hafe tuliba fandiwe. Yere, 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 tukole tutia. Nafe tuliba ganda. Bama saba bagisu. Bawaisu abasoga. Bababi chagulanyi banyankole. Bani, balina zedriga benguru. Tukole tutia. Hukutu jukiza fe tuliba vandimwe. Ngatoko salurimi ilu wafe. Hukutu tisatisa fe. Habe kwanga liyo singo utagala. Kusisa kuruwa mwe. Tuliba vandimwe ngatoma nyiyo ya delaini nemu. Eyoru vandimwe. Ngatosobola na kuogera lulimi ilu. Mwaba NRM.
Mukiriza mtabana abantu nupu badi uganga mmuri bubuyinza. Enchate na jana gamba anti nupu ya Museveni Bobi akolera Museveni. Ateka tuyagala kutisa abe Uganda bete. Oyagala abo Uganda bete. Bobi akolera Museveni. Nupu ya Museveni ya opposition. Echasinzo kubere ninafukuta teka Museveni kubunke nkerero ya vude. Mukiriza mtio kubama nira. Fabanafu. Fetu tuso kutusa abo mu government na abo gezi babo. Nebatu ko kuyimirira ku mirambo gyebe tide. Nebatu songa mu olunwe fabanafu. Fabataina chetuli. Fabataina mani. Bobi akolera Museveni fe. Abo Uganda yagala betingane. Nupu ya Museveni. Ate Museveni ateba nupu. Aba zukuru babe saidi eri abo mu lujolala. Bogeze nyo. Bali wadachi. Nebo gira amazima. Umulimba. Ye muntu asobola okwogera okwera bila chia yogede. Kubanga chaba de chabu limba. Te chasti kinze mbongobwe. Kuchima staringa. Yesu ngalwati mulimu nebituli. Mumfasono kubanga sintufu. Chemogera chau kana nyoku chamu se. Chufula muda abada. Mubukano muda wali. Mubukano muda wali. Mubukano muda wali. Mubukano muda wali. Na yo muntu wali kumazima. Chia yogera mchenda mumuenda. Naso chidda mukati. Omuntu ali kumazima. Cheyogera kumulembe gwa mini munsanvu mugumu. Aso no chidda olunaku olwaleero. Kubanga gaba machi. Bobi akolera Museveni. Nupu ya Museveni. Eno opposition esoso kwanguira Museveni. Era teina cheri. Then ino imirira mukiriza mutyaba nokubajuga. Atifaba nafu. Tujogeba chirimani. Batu crushing ngeri jebali mubuyinza. Madima nituuli mufena. Bobi wabawa kule ya Museveni. Ngane nupu ya Museveni. Nafe tuwa mubuyinza. Ateba crushing ngeba ganda babwe. Abo umukago. Musiri waze ngabo. Na enze yekolera itongwa. Sina tuka kusiri wazibwa. Bantunga mwe. Mafranka. Ashumba. Na enga mukirizei. Mukirizei. Nti buli chemukola mwongera kukunama ate mukunamenge nyuma mwarongose zayo naye wali offices nze yekolera itongwa ha mpozi nga sinna vao nga sinna kwata mukajjako hiruda mani enchanzija omanyi basajja mukamba bulire fe omala ko omwezi ngatula ba deruata. Dere na kuzomwezi simu kaga. Nere ndi wangi tani nasasua. Na ye ndi contented. Kumanga manyiche na yingira. Bunoburi inga busibe. Busibe siku ejaka. Busibe siku ejaka. Labi nabia tuitamoru na kuwalero. Bebi tu sindiki na nitule meza mtusoge na kumu Uganda mpia. Tube ele burunji fenatu diziwe dembe nyefe. Mane tucha paisa inga tuzimbi fena. Sifa yo. Obani lani na kuzomwezi meka. Sina sasura rent. Na kuzomwezi mukaka. Wi-Fi tekuli. Nikubu data. Ama sanyaze baga jeku. Nzikude kateni kwe mpereleza. Mpereleza kuchitangala chansi. Hiruda man. Muli kumusara guwabu kadasatu. Muli kubuchiko chiko. Muli asenti. Ate mweba ruvu. Mweba ruvu. Tukeno kulabu mkule mbeze wange muka mwoma njire. Nchanzija. Jagade mine vya Bujingo nso kembi unziki. Kubanze wemba antambulu rugendo nso kakurukusa. Nakulaba kuluwa akusa. Nenga kanjira mmoteleka. Tolo uza anti nakuta. Kubani nakuwela bida. Nchanzija. Mwe. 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 Tuba kuyo kufugile moto kamusai guaba na mwe. Tuwa koyo ulia sende mubana bafa basi wabaganda bafi. Tuwa koyo ulia sende mufabali mubwanga nguse. Muli kuseza Museveni. Muli chokango msati ya wawazi kagi. Nemugenda mulienga sende vuli mwezi fegugu ya konga toina kola wa monsawo. Nenga tefetu kole nyo. Feka rogoi woku defendinge chibina. Obo kukume chibina. Tutoro tuwalo bujinza. Atenga mwa mchaga o chidistracting. O chisa nyao. Ilu damani chiyaga hilari. Chiyaga hilari. Eyalu gude ya kuranga. Mkubulira.